Akatambi kano kagenda kubeera mu ensibuko y'amannya g'ebyalo ebimu mu Buganda n'ebyafaayo bingi nnyo okuzaama. Bamba mbwe basibu ddala batudde, mujje wano mbabuulire ekigambo kyange. Bamba mbwe bannyabo ddala babe base, muzukuke muwulire ekigambo kyange. Mu bye mbabuulira mbasiba jomera, bawabula mu bisobyo bye mukola. Tusasula mawanga ava mu gye bakozesa, ekikye kindeese erokulangira. Abenda yannakalama mmwe n'amakundira, tusasula mawanga kwetu gye walinga. Munnange Kintu nga tannafuuka Kabaka wa Buganda omubereberye yali awangaalira Bukesa. Ekyalo ekyo kisangibwa mu disitulikiti y'e Luweero mu ggombolola y'e Bamunaanika e Kiteme. Eno nno Kintu gye yali walyoke wabeewo omuntu eyamugamba nti ku kasozi Naggalabi waaliwo omufuzi omubibbemba eyali yeefuddemmo mu kuliisa abawawa akakanja. Omanye ebiseera ebyo Buganda yayitibwanga Muwawa. Munnange ne Kintu teyabandaalawo, yasitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi atabaale ebbemba. Kyokka obudde bwamuzibirako mu kkubo olumu n'asalawo abeeko awummulirako enkeera addemu yesse mu ddene. Amatumbi budde nga yeebase waaliwo omusajja eyamusiŋŋaana. Kintu bwe yamubuuza erinnya lye, omusajja kwe kumuddamu nti yenze Kifudu. Tososola ssimu olw'okuba ndi Muganda, tososola ngero olw'okuba omucoli. Katiraba obwammo obubaganya wadi olw'okuba nga bambi nga ye mulamu. Tososola erirawo omusajja omuteesu, oyo nno kososola ye Muganda wassebu. Olumuliba mu kabi ssebu tekitukika, oyo nno gw'okubaganya katakuyamba. Munnange n'akatayi tekaasala, Kintu ne Kifudu ne batta omukago. Era wakati mu mboozi ey'akafubo, Kifudu kwe kubuuza munne Kintu nti lwaki yali assa obulamu bwe mu matigga okutabaala Bemba. Kintu yamuddamu nti ŋŋenda okumutabaala kubanga njagala bwami. Kale okuva olwo ekifo Kintu weeyogerera ebigambo ebyo ne wakazibwako njagala bwami n'okutuuka leero olw'okujjukira obwa sseruganda wakati wa Kintu ne Kifudu. Ekifo ekyo era kikyayitibwa kityo n'okutuuka leero. Ekyalo njagala bwami kisangibwa Nakaseke eyo, simanyi oba mmwe mumanyiyo. Bwe mba ngakoze ekibi muli kino nyiga, towala nanga ggwanga lyange nze lye ndimu. Kakoze ekibi muwala ne gwanga okukusosola, tusosola nga gwe ffenna tuli bantu. Omusaayi gwe tulina ffenna nno gwe gumu, kutoko tulina kuwoko gwe guli. Era buli eky'okukola tukirowooza, tusosola mawanga wansinze obukyayi. Mbulukumbi 37 mwena, Omulangira Kimera yakomawo kuno okutuula ku Nnamulondo ya jjajjaawe Chwanabakka eyali azaaye. Kimera bw'atuuka ettemangalo yatta embogo, olwo ye n'abantu be ne bagikolamu omucomo. Embuutu zaali nnyingi era zaali z'amaanyi kubanga omutaka Ssebwana eyali ebbira naye yaziwulira, olwo n'atuma mukyala we alabe gye zaali zivugira. Omukyala bwe yadda yabuulira bba nti Omulangira Kimera yali akomyewo, olwo Ssebwana n'atuma batabani be bagende baleete omwenge kubanga Omulangira yali alabika anaayitako n'ewaabwe. Kyokka abalenzi baalwayo era bw'alaba nga tebadda ne Ssebwana yennyini n'essa mu ddene n'abawondera alabe ensonga lwaki baali baluddeyo. Bwe yakomawo munnange kyali kikeerezi kubanga yawulira misinde nga kirabika Kimera yali amaze okuyita ebbira ewa Ssebwana ng'ayolekedde egganda ewaali olubiri. Mu nnyiike ey'ekitalo Ssebwana yawummuza ensumbi y'omwenge gye yali yeetisse, olwo n'addayo ewuwe. Ekifo we yawummuza ensumbi eyo n'okutuuka leero wayitibwa mu Nsumbi. Enjawulo gye tulina ndaba erimu, ennimi zeetwogera zenjawuku. Naye mu bw'omuntu ffenna tuli bantu, era ffenna ffenna nga twenkanankana. Omutonzi yatutonda ndaba kali omu, ennimi zaffe zino ye yazaawula yawula. Tiwali n'omu kuffe yazza musango, tiwali n'omu kuffe avunaanibwa ssimu. Emukono eyo waliyo ekyalo ekiyitibwa Kisinsi.
ekisinseyo ye wali ekkomera bwaguuga bakabaka ba Buganda gye basibiranga abalangira abaayagalanga okwezza obwakabaka. Kigambibwa nti kyabanga kizibu omulangira yenna okutolokayo olw'obukuumi obw'amaanyi obwali ekisinsi. Omukulu w'ekkomera eryo yayitibwanga Kijji. Abaganda buli lwe baawuliranga nti waliwo omulangira eyasibiddwa ekisinsi nga bagereesa nti omulangira baamukubye ekisinsi ewa Kijji. Ekyo nno baali bakijja ku mukulu w'ekkomera eryo. Abamu ku balangira abaawandiikibwako ng'abaasibirwa ekisinsi kwaliko Kajumba ne muganda we Kiyimba nga bonna baali batabani ba Kabaka Ssuuna II. Wadde nga bano baatolokayo ne baagala okubbako muganda waabwe Muteesa asooka engoma. Awo nno we wasibuka enjogera gye mutera okukozesa nga waliwo gwe basibye nga mugamba nti baamukubye ekijji. Ebyafaayo bino obisanga wano wokka ku emboozi tebangadde. Tubasabye okubigoberera era mugabaneko ne bannammwe bwe kiba kisoboka. Akuume ddala emboozi tebangadde. Bakulu ab'amakampuni namwe ab'ebitongole mwe nambagamba abantu b'amawanga bonna bonna mu ggwanga basanye bonna bonna kuweebwa emirimu. Babadde bakola emirimu gyabwe egyo basanye okuzibwanga bonna ekyenkanyikanyi abamu bo basosola mu kuzibwa kiviiramu eggwanga lusooka tabanguka. Obeera wakulu ndiweinaina libalumunokayo mulimibwa mulimu olw'okusosolwa simanyi munnanga oba kuli kisemba kiyita wakulu mutegoteka wansi empongote yabirinda yetaba ekika ndayide ndayide mama bannange ndayide tata na jose jo kuyike kirala lutalo lwa biyakulo lwali oluzibu yaleta lutalo mu Nigeria ebasajja baimu okubasosolanga bakwate emmundu batandika okulwana yaviiramu abantu abangi okutokomoka sayi kakulo kutagulikomuka kuva mu bantu abangi abatirimbuwa ebifunayo eggwanga byasanyalazibwa eggwanga lyonna lyonna ne litemabega kyaleeta ebyo byonna kusosolekana mu Uganda ewaffe ffe tujewalinga tujewale ssebo tujewale ffe bannange tujewale ffe. Ebyafaayo ebyawano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne bassekabaka abaabula abakulembeze ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye emboozi tebankadde.